Bino bituukiddwa ako mu lukiiko lw'ebyokwerinda olutegekeddwa ku kyalo Kasolokoso mu Wakiso nga basala entoto ku ngeri gye bayinza okulwanyisaamu obumenyi bw'amateeka obweyongedde mu kitundu kyabwe omuli okutemula abantu ababbi abateega abantu nga bava okukola ne babanyagako ebyabwe n'emize emirala. Sekirite oba insekirite tetandikira ku byabubbi bwokka naye n'ebyobulamu. Nze nsula ntambula ekyobiza esira za kiro olwekanya omusajja nga bijja naye bantuka ku positi awo ey'omu Kiganda. Olukiiko ne lutabiddwamu abakulembeze omuli ssentebe w'ekyalo kino, mmeeya wa munisipaali y'ekira Julius Mutebi, bakkansala n'abalala nga bano baliko bye balambuludde ku nsonga eno. Obulaza obwa musajja na mukazi kulema okulabirira omwana adda ku nguudo kati mwe abasajja bana abaana baagenda okuzaalibwa lyalisanyiriwo na mukazi wo, lwaki tomulabirira, lwaki toweerera? Kubanga bwe kibeerwa mulirwanawo kiddawa kiddawo. Before somebody comes for your security, you must take care of your security. Ate yakulira okunoonyereza ku buzzi bw'emisango ku poliisi y'e Mutungo mu divisioni y'e Nakawa, Peter Wajja, asabye abatuuze okwongera okugoberera emisango gy'abatutte ku poliisi kibayambeko okunyweza abo abakwatiddwa mu bumenyi bw'amateeka. Bw'oba ng'oli kifeesi simentaana omigeke baati saa yonna oba tosobola senguka ove Mutungo genda muggulu era ekkubo ojja kuyita mu ntaana gy'osimye. Mu lukiiko lw'enumu abatuuze boogedde ebibaluma. Abatuuze mutwale olugambo ku security, naye obuzibu bwa security bwotwala olugambo bakutiisatiisa ng'okola ng'ani era obadde ovaawa towa viatu towa mukanda kakimu kati ensonga eyo kiraga nti Uganda tuliwo okufa. N'omwana ayinza okugamba nti nze nakubye ng'akigamba gwe kennyini naye ate n'olinda abalala abalabyeko naye ng'ate tesobola kuvaayo kuba omwana agambye nze nakubye kati poliisi mutuyambe ekintu kyo mukirongooseemu. Mba ndikusakira rodi nzira ewange bwensula ababooda kwekuva kwekusala booda yavale nga teri mumataala kwekusala najja nakubamu amataala buno butalo bwaka ennyo nembuzinga focus mukruzinga focus nawera buliza omuntu nga nkuba leta sent. Obuzibu buvudde ku mwana muyita kingi, muyita kwini, muyita dadi, muyita mami. Omwana nakula nga tagambwako. Omwana nayingire wakasaawa kumi ez'ekiro. Maama wayingidde kumi na bbiri, taata oyingira esaawa emu. Olugero sigala nga lugule, omwana asanze yayingira yafuluma. Era tugenda tubeetegereza n'okubatambulirako mpola mpola. Ate babasubuzi b'enkoko e Karere babuze katono okukubagana mu lukiiko lwabadde luyitiddwa okulaba butya okwongera omutindo ku nkoko zaabwe. Entabwe evudde ku bazisuubuza okulangira bannaabwe obutayagala kubasasula. Abajja ne batudde enkoko zaffe Karere ne baddukirako wino ne bazitundayo tagala tukuleeta ssente. Lwaki ekyo atunda enkoko zaaba kunamakola kakadde agende n'okutoka fini? Obula gye biggweredde nga bakkaanyiza engeri gye bagenda okuddukanyamu okutumbula omutindo gw'ebyenkoko. Okufuna twalifunye naye basabula ekikyekko kye baliko bayiwe enkoko sasaaya abamu enkoko ne baleetera emigongo.